Malende zo tukyazirina ziganye okuva mu mawulire ndowooza paka nga bagabye kaadi y'ekibiina kati agaliwo gitutegedde gitutegedde agaliwo ekibiina kya NUP abakulu bibasuseeko nti bibasuseeko ensonga ya kaadi eya Zahara Luyirika ne Shamimu Malende Kampala MP nga bayimiridde okitegeera nga bweri abakulu mu kibiina bibatabuseeko era nti basindise abakyala bano babakwasizza Women's League olukiiko lw'abakyala mu kibiina kya NUP babagambye nti mutandikire awo bano batulemye ensonga bazirifalinze eri Women's League ekibiina kya NUP agikulembera emboko omukyalo wa Kasanda Flavia Kalenda Abagabe bamugambye kwatamu mwogere nabo munaatuddira mwogere nabo munaatuddira ensonga za Zahara zigenze Women's League ne Shamim bagenzeeyo Resi ampulize badde hitting up buli dakiika ebadde eyita kati nti baki influencers ekyo kikulu underline that word kisazeeko baki influencers ku kitebe oba mu kibiina kya NUP key influencers kivunwe nti abasalawo ensonga baki influencers abasalawo ensonga mu kibiina they are preferring outgoing KCCA speaker Zahara Luyirika Mala abasinga okutambulirwa kuno okusalawo ensonga bandyagadde Mala Zahara kakati incumbent MP ataddewo embeera n'okubalaga nti ayina ground okusinga ku Mala Zahara kati nti bibasobeddemu bagenda nti tunaakula tutya tebaagala kutabula kibiina tebaagala kulaba independent omu ku bano naye tutegedde nti ba key influencers baagala Zahara akadde kano kyokka n'ababanja Shamimu nti yewaffe nabo bangi era nabali timu Shamimu bakkiriza nti ground yagirina newankubadde nti abakulu bandibadde baagala era nti abakulu batuuse n'okuyiiya ne bagamba genda wa Kawempe South wali twagalawo Mala Zahara Luyirika genda Kawempe South n'agamba nedda yaganyeewo ne batuuka n'omugamba gendako mu palamenti ya East Africa ge tukusindika eyo tukiike nedda njagala wano kati nti bibasobeddemu era amawulire agaliwo gategeezezza nti babasindise mu Women's League ewa Flavia Kalenda Abagabe yagikulira ensonga eyo naye abeekuwaatandikira n'abaddira naye ng'ezo ensonga zikyali nnene gwanga ku gwanga kano ke kaseerako aka gwanga ku gwanga tukusagulira amawulire agookya era masu okwetooloola ensi yonna okuva e Pyongyang paka e Moscow mu Russia okuva e Washington DC paka e Beijing mu China okuva e Tehran paka e Kabul mu Afghanistan kati gafune okuva ku semazinga ez'enjawulo era tosubwa n'agafa mu nnyaffe Uganda wano mu The Inside Story munda mu bisenge by'amakolero g'entalo wano mu Inside Story munda mu bisenge eby'amakolero ag'entalo webale nnyo webale ddala omu ku bayaga basinga okuba ab'omutawaana okwetoola ensi yonna yakwatibwa gye buvuddeko eggwanga lya US bamuyita Elmayo Zambada Ismail Elmayo Zambada akkiriza emisango gy'okukusa enjaga munda mu ggwanga lya America agenze maaso n'okuba nti akkiriza emisango gye babadde bagenda maaso n'okuleka nti bamuvunaana emyaka egiwerako ng'akukusa enjaga wakati mu kabenja k'omutawaana ak'abayaga ke bayita Sinaloa Cartel akkiriza emisango gino egy'okuyingiza enjaga era kakati alinze agenda maaso n'okuba nti munnange bamusalira ekibonerezo kye bagenda okuba nti bamuwa tekinnaba kumanyika naye nga kabenja akayitibwa Sinaloa Cartel
y'omu ku baagenda maaso n'okuba nti bakatandikawo muna mu ggwanga eritibwa erya Mexico. Ekitundu ekiyitibwa Brooklyn, New York, emisango gino gye gimusingidde. Emisango gye gimusingidde kigamba okuba nti ye ne munne gwe bayita Joaquim El Chapo Guzman be baagenda namaaso n'okuba nti munnange be baalimu wakati mu kuyingiza enjaga. El Chapo Joaquim Guzman Abamerika naye baamukwata era ne bamusalira omusango. Bamusalira ekibonerezo ekyokusibwa ebbanga lyonna lyasigaza mu bulamu ekkomera ery'e Colorado gye baagenda maaso n'okuba nti bamusibira. Kakati ne Zambada Ismail El Mayo bw'ati agenze maaso n'okulabika nti akkiriza Amerika eyagala kulabika nti bamaliriza. Ono bamukwata Julayi omwaka oguwedde ogwa 2024. Bamukwata ne Joaquim Guzman Lopez omu ku batabani ba Guzman gwe basooka okuba nti bakwata. Kakati ekirindiriddwa kibonerezo ki kibagenda okuba nti bamuwa. Netegedde nti engeri gyakkiriza okuba nti munnange emisango gino yagizza bayinza obutamuwa kibonerezo kinene oba oliawo nga bwe bitambula. Kyokka bijjidde mu kaseera nga Amerika eyagala kuweereza Uganda babadde basuubidde nti alina kuleetebwa olunaku lwa gy'oli omusajja ow'omutawaana gwe bagamba nti akukusana enjaga gwe bayita Abrego Garcia nti Uganda badde etuuse ku kunzikiriziganya n'abasajja abo Amerika bagende maaso n'okuba nti bamuleeta. Naye okuva amawulire lwe gavuddeyo ne gategeeza nti waliwo omusajja ow'omutawaana aleetebwa mu Uganda Garcia tubadde tetunnaba kumanya n'obukedde olunaku olwaleero atuuka ddi agenda kujja oba tajje naye nga babito biri gwanga ku gwanga. Ataddeko Pale FM ekkulira omuntu wa bulijjo ennombe ez'enjawulo nkutegeezezza ndi zigenze maaso n'okuba nti zikoleddwa Isirayiri. Bannamawulire 5 ne baba nga battiddwa mu kitundu eky'oluwannanda lw'e Gaza. Ne mbategeeza nti omukulembeze wa Isirayiri ategeezezza nti mutusonyiwe tugenda kunoonyereza. Kati waliwo abantu 3 bwe batabagenze maaso n'okuba nti batondose enjala wakati mu njala empitirivu ennyo egenda maaso n'okuba nti ebaluma. Enjala ebaluma muli agava e Gaza. Ekitongole eky'ebyobulamu kitegeezezza nti waliwo 3 abagenze maaso n'okuba nti batondose enjala mu kiro ekikeesezza olunaku olwaleero wali munda mu kitundu eky'oluwannanda lw'e Gaza. Tugenda maaso n'okuba nti tuberengera batondose enjala. Isirayiri tebanna bagenda maaso n'okuba nti oba oliawo bazikiza ministry ey'ensonga z'ebyobulamu bw'eti etegeezezza nti 3 bafudde enjala. Eggwanga etibwa erya Canada, eggwanga erya Misiri, Iran, Saudi Arabia n'amawanga amalala bwege gavumiridde obulumbaganyi bukoleddwa Isirayiri ku ddwaliro eryitibwa Al Nasser era nga abantu 21 bwe bafiiridde wano. Abalala kubadde kuba namawulire 5 bagambye nti kino ekikolwa bagambye nti kibadde barbaric war crime. Tehran abairani bavumiridde nnyo ekikoleddwa. China evumiridde obulumbaganyi bukoleddwa eggwanga eryitibwa erya Isirayiri n'etebannamawulire 5 n'abantu abalala omugatta 21. Naye bulijjo mbagamba nti Isirayiri ye tolina ky'omugamba era akikoze agenda kusigala aniigiina ate n'enkya bagenda kuddayo. Akubye eddwaliro mu ngeri eri intentional ne batta abantu ne batta bannamawulire. Bagambye nti ate bannamawulire embeera gye bafiiriddemu ebadde intentional nnyo olw'ensonga nti bazze ne bakuba eddwaliro. Bwe bamaze okukuba bamawulire ne bajja bakavalinge bazze luvannyuma. Kati Isirayiri neekomawo nekubawo omulundi ogwokubiri nga kirabika nga kibadde kigenderere ne batta bannamawulire ababadde bakwata ebifaananyi ebibadde bisoose okubeerawo. Kati bo balowoozezza nti ennyonyi z'abasajja zigenze ne bajja bakole omulimu gwabwe. Isirayiri negenda nebatta. Kati bulijjo nga bwe mukimanyi Amerika tannaba kwogera kigambo kyonna Netanyahu agambye bagenda kunoonyereza naye era nga bamukimanyi bano ba Saudi Arabia n'amawanga amalala Misiri era boogera boogezi ne bavumirira ne bakondeminga. UN naye ndabye ng'evumirira ekikoleddwa naye era tewali kye bagenda kukolera mu Isirayiri. Bakikoze era nga babikola bulijjo batta ne basigala nga baniigeena nga teri yadde abakubye ku mukono. Bassa 21 mu ddwaliro kubadde ku bannamawulire naye mbabulidde bannamawulire ng'egye battiddwamu bazze kavalenga omusajja n'abatta. Katujja nnaku lugenda kubeera lwanca insha Allah ne minzaani wa Kisowman MP ate nga ku lunaku olwokuna tugenda kuddayo mu kitundu eky'Ennakifuma waliyo okulya n'okukomba essowaani wakati w'abakandideti babiri ate nno bonna bannuupu ate era tujja kuleeta ne mukono
Woman M Pires ngabo yemiridde kuna kujja kwa lwakutaano insha Allah nkwagaliza akaseera kalonyi n'okusigala nga owuliriza. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.